Bannayuganda bonna mu ggwanga basabiddwa okusiima abantu abakoze ebirungi nga tebannafa, nga kyakuyambako okuzzaamu abalala amaanyi, n'abasiimiddwa okwenyumiriza mu buweereza bwabwe. Amagezi gano gaboweereddwa Omusumba Bonnie Musoke ng'ono asumba ekkanisa eya United Christian Center esangibwa e Naluvule, bw'abadde asiima abaweereza ab'enjawulo abawummudde obuweereza mu kkanisa eno nga bakulembeddwamu Sara Busuulwa Kironde, nga y'abadde akulembera abakyala mu kkanisa eno okumala ebbanga. Baza Katonda kubanga nze basazeewo bansiime nga tebaleese ku kofini, nga tebanjogereddeeko nti nfudde, wabula ne bansiima nga ndi bulamu. Ekyo nno bannange nkyebaliza Katonda era neebaza n'omusumba wange. Bano baweereddwa ebirabo eby'enjawulo okubasiima wamu n'okulaga obuweereza bwabwe bwe babadde bakola mu kkanisa yaabwe. Omusumba Bonnie mu kwogera kw'agamba nti omuntu akola obulungi ateekeddwa okusiimibwa, kisobole okuwa abalala omwagaanya ogukola n'amaanyi nga basuubira nabo. Kola amakulu mangi nnyo singa abeera ng'asiimiddwa, kiyamba n'addawo okumanya nti mbutuufu wano bw'oweererezaawo kisobokera ddala okukusiima mu linnya erya Yesu Kristo. Kyokka talemyeyo okukuutira abo abali mu buweereza okukola n'obwesimbu obw'amaanyi nga n'abo abali mu masinzizo abatalina bifo mwe baweerereza beefeeko beenyigire mu kuweereza Katonda. Nkukubiriza, noonya wonna woogwa oweereze Mukama ng'akyayinzika okulabika, kubanga ebiro biyinza okutuuka nga tokyasobola. Omusumba Praise Namisi akulembeddemu okubuulira okw'okwebaza kuno nga yeesigama ku kitabo ky'Abakolinso ekisooka, akuutidde abantu okubeerako ne bataata b'omwoyo abagenda okuzimba okukkiriza kwabwe wamu n'obulamu bwabwe, kuba omuweereza ataliiko kitaawo amuwabula afundikira akoze ensobi nnyingi. Bebe bakidde ku baana ku bituuti, beba bajeemu embuto z'abaana, kyokka gwe mulembe naffe gwe tukuliddemu era gwe tulimu. Ono agamba nti ekkanisa ennaku zino enyeenyezebwa nnyo olw'okuba nti abaweereza bangi tebaliiko bataata bamwoyo nga bakola bye baagala, kyokka ate n'alabula abalina bataata obutalowooza nti bo bakatonda abatasobya. Ekintu ky'agamba nti kikyamu. Ono amalirizaawo abaweereza amagezi ag'okuba nti newankubadde nga nabo basumba, ag'okufunira abaana baabwe abasumba babayambeko okukula mwoyo. Bafuna ekkanisa, bafune musumba waabwe, baweereze Mukama nga bagoberera mu church program, basobole okwawula mami ne pasita bamwawula, kubanga waliwo ekikolimo ekisobola okujja ne kibagwako olumu nga balowooza nayogedde nga mami waabwe oba nayogedde nga pasita. N'abasumba abalala balina obubaka bwe bawadde omulina okulisa bamaama okutuuka ku lunaku lwabwe era ne babeerako n'obubaka bwe bawa bamaama mu nkuza y'abaana. Maama, oba olina okuteekayo obuvunaanyizibwa omutima gwo n'olabirira omwana oyo n'omukuza n'omuyigiriza okusaba n'omuyigiriza okusoma ekigambo kya Katonda. Abasiimiddwa nga bakulembeddwa Sara Busuulwa batubuulidde ebibasoomoozezza wakati nga bakola obuweereza bwabwe, bwe batyo ne basaba bannaabwe okuweereza n'amaanyi wakati nga bakola emirimu gyabwe. Mukama agamba nti ggwe bw'onooyaayaanira okusiimibwa abantu, empeera yo ejja kubanga emaze okuweebwa ng'ogifunye mu bantu. Tibaba kuwadde obuweereza bwonna bw'olimu oba obukulembeze bwonna, bukole n'amaanyi go gonna n'amagezi go gonna ne obusobozi bwo bwonna n'omutima gwo gwonna. Nabo baliko obubaka bwe bawadde bamaama. Kizza Peter yakusakidde eggulye lino, Rakes TV, agaalero.